omwana ono omugenzi Moses Radio yayogera n'agamba nono Bobby Wine bayimba edda ne bagamba nti abalemerako be bawangula. Teriyo kintu kyogenda kutuukako mu nsi nga tolemeddeeko. Ebyokusoma bikulu, okusoma ku kikulu, naye nsanze bangi abasoma abasomye nga baalimu. N'obwakagezi munnyo genius nabo bulungi, naye tusanze bangi bakagezi munnyo ng'ensi yabamira. Tewaliwo kintu kisobola kuyimirira mu kkubo lya muntu amaliridde ng'akkiririza mu ekyo ky'ayagala. Ebintu byonna bye tutuukako singa nkubuulira n'ojja ne nkubuulira olugero lwange ojja kwewuunya. Tetunnatuuka gye tulaga, naye ate ka nkubuulire, tetuli we twali. Tetunnatuuka gye tulaga, naye ate tetuli we twali. Nenda wano we tuli, awakyali wano we tuli kulemerako. Ne gye tulaga tukimanyi kugenda kubeera kulemerako. Mu kkubo tusanze bangi abazibye enzigi, mu makubo tusanze bangi abatuteereddemu emisanvu. Tusanze ebintu bingi ebitukkirizisa era ne bituwa ensonga nti bye tukola tebiri mu makulu tutuuke tudde mabega, wabula twasigala tutambula. Tewaliwo kintu kigenda kusinga muntu alemerako. Ne bw'onooba mugezi naye nga tolina ky'osobola kukwata n'onyweza, tojja kutuuka. Kubanga edda twasindikanga amabaluwa ng'ogiteeka mu bbaasa n'ogenda ku posita n'ogula stamp n'ogiteeka ku bbaasa. Stamp eyo teyavanga ku bbaasa okutuusa nnyiniyo ng'agifunye. Oteekwa okubaako ky'okwata wakati mu kiseera kino ekizibu, okinyweze n'amaanyi go n'omwoyo gwo n'omutima gwo n'ensimbi zo n'ebiseera byo. Y'engeri yokka gy'ogenda okukiggyamu amakulu. Mwattu bajjajjaffe baalingira ne bagamba nti addingana amawulu y'agaggyamu omukutu. Obanga nabo baakimanya era nga naffe tukitegedde, naawe atannakitegeera nzikiriza kitegeere, kubanga naawe osobola.